mutya abatulaba era abatugoberera ku Flex Media Official. Tubebaza nnyo nno okubanga buli kye tuteekayo mubeera mutugoberera no likinga no commentinga no sharinga. Kale webali nnyo mukwano ogwo. Amanya nze Sula Flexible nkuweleza ndi wane mu Uganda. Nkulabusako nnyo tuingide omwezi omupya lere nakuze omwezi rumu ogwe 10. Abatulaba nga muli ebunayira mwebali nnyo kubanga ate mutwekuumiddeko. Ngenda kutandika n'emboozi y'olunaku olwaleero egenda kwetoloolera ku bifaananyi ebyo ebibunye omutimbagano. Fena fena kitukubye enchukwe, fena kitwewunyisizza okulaba gulupu foto wetyo ng'erimu Edirisa Musuza Kenzo ne mukyala we Honorable Minister Fiona Nyamutolo, atera ne tulaba Dr. Hamza Sebunya, atera still ne tulaba Mama Amal Lema Namakula. Ebifaananyi n'ebyo bipostingiddwa olunaku olwaleero ku ssaawa 5 n'eddakiika 3 oba ssaawa 5 n'ekitundu ku mukutu ogwa Edirisa Musuza Kenzo. Ndowooza kino kye tuyita maturity. Abasajja abakulu okubanga baakula mu birowoozo n'okitegeera nti kakati bannaayo omukyala ye baamutwala nange na moving on nafuna omulala. So tusigale kubeera nga tuli ba mukwano mu ngeri ekisajja kikulu kubanga tuli bantu bakulu. Ebifaananyi ebyo byakubiddwa akawungezi k'olunaku olw'eggulo kubanga omwana wa Edirisa Musuza Kenzo omukulu gwe yazaala mu mukyala we yasooka oba mu girlfriend we eyasooka amanyiddwa nga Nabatanzi Tracy, era ng'omwana ono ye Amal Nedda, omwana ono ye Maya Musuza Mirembe, era ng'omwana ono mama we nkutegezezaako nti ye Nabatanzi Tracy baayawukana ne Eddie Kenzo. Kale tebeeyagala nnyo kugenda wala, byali bya dda myaka nga 13 egiyise, byali bya boyfriend na girlfriend. Eddie Kenzo yali akayingira mu music industry eno nga akagibeeramu ebbanga ttono ndoza la myaka ng'ebiri kitundu kw'esatu. So yafunye omuwala oyo amanyiddwa nga Nabatanzi Tracy n'amuzaalamu omwana oyo gwe tukuselebratinga olunaku olwaleero. Kino bulijjo kye mbagamba ndowooza nti ebintu by'omukwano laavu tezibirwa kkubo. Newe olaba munno ng'olabanga alabika afunyeeyo omuntu oboolyawo yamusingira, olina kukkiriza bukkiriza n'ogamba okay, nange kye nnakolako kimala, omuntu amuvinge ono. Abantu abasinga kisinza okubakola obubi nti mwesiba mu mukwano gye batabaagala, gwe n'oyagala okake buli kimu n'oyagala okake buli kimu naye ng'amaze matufu naawe atakwagala oba omulaba. So twebaza nnyo Dr. Hamza Sebunya ne Edirisa Musuza Kenzo nti ebyempanana ebyokwewalana wanzibako omukazi biki biki ebyo tebaabitika. Like buli omu takirowooza nako mu kaseera kano, buli omu kati agenda maaso n'okulabirira amaka ge kubanga Lema Namakula ye muntu oboolyawo yandibadde yeetoolerwako ensonga zino zonna nti Lema obufumbo bwagaana Lema naye Lema ya moving on nagenda ne Dr. Hamza Sebunya omusawo, ne Eddie Kenzo naye nabira bibanga buli yabira wetonotono mwaka ngagumu muyafunira omwana watu Honorable Minister Fiona Nyamutolo. Kale kwegamba bonna batambuza obulamu bwabwe nga we bulina okutambula kubanga otunula ku bifaananyi ebyo buli omu akutte ku kibegabega kya mukyala we oba buli omu akutte oba buli omu aliraanye olubirizi lwe. Okay, kitegeeza nti Eddie Kenzo aliraanye Nyamutolo ne Dr. Hamza Sebunya aliranye Lema. Ekyo kiba kitutegeeza nti bannange kati bana abasajja bakulu ate basetinze pesi basetinze ekyokubayigirako ky'amaanyi. Waliwo abantu abalina eri enkola nti nze omukazi nga yakera ku makya nankyawa sola na kumwesembereza. Na okitegera bannange ebyo byavaawo kati tuli mu nsi mpya. Okitegera tuli ku modern technology, tuli ku bintu bipya zizo zi AI zibiki kugamba gwakyali kweri enkola ya analog nkusaasidde abantu kati bagenda mu maaso. Naye nga twongera okubeebaza abaami ababiri nti kati baafuka na ba best friend kino mu byafaayo by'enseno Uganda ne Buganda. Mbadde sikirowooza nga konti kirikeera ku makya ne kiriba ng'omusajja gwe babyeko omukazi oba omusajja abaddaawo nga teyeefiirayo ku mukazi, omukazi ne bamutwala ate n'aba nga mukwano gw'oli omusajja amututte bannange. So byonna byonna tubirabye ku mulembe guno ogwa Edirisa Musuza Kenzo munne babadde ku birthday
ya mwala wa Edikenzo Maya Musuza Mirembe, mwala wa Nabatanzi Twesi ne Edilisa Musuza Kenzo. Baji celebrate nze yabadde ya family erango ulabe chifana nyecho chabana nti waliwo ono mwala wa Edikenzo go bayita Namande mwana wa muganda wa Edikenzo temugamba nti atayo naye wa Edikenzo mwana wa muganda wa Edikenzo ne wano waffe mu Buganda era abera mwana wa Edikenzo kubanga nduzo kitegede bulunyo ate sagala kinyonyola nnyo nawe so kwade ko abana ngawo balabawo maya yo ya sala keke kugamba amalo mulaba nina mande huyo umurenzi huyo kwale kugamba byabadde sanyu jerere kino kiba kiraga nti abana bano wadde abazadde babwe bafunamu obutakkaanya mu ngeri y'okubeera bonna naye ate bo bali bonna kalate ni ekyo kiba kituwe ekyokuyiga nti mu abazadde abekyanga kyanga omwana n'ogenda naye n'atakkiriza kulaba ku taata we taata n'ogenda n'omwana n'atakkirizibwa kulaba ku maama we ndoza kati wano tuba tusinzira tufune ekyokuyiga nti Yesu wa Edikenzo yagenda ne Nyamutoro naye era still omwana wabamwagala okumulaba oyo omwana gwe yazala mu Lema na Makula aina full access ku mwana era asolo kubanga ate amulaba obudde bonna namutwala ku shopping nagenda kusomino namulaba nebamuchalira ebintu webityo kakati no mwana ono gwasoko kuzala gwe to celebrating unako lwalira wezze miaka 13 nti bonna bamuyina ko full access fetwaloza ababikubire eno baba byogerere eno ku mutimbagano fetwalo woza nti Lema kavudde wa doktamu za sebunya era oyo omwana tagenda kuddamu kumulabako era biki okitegeera so fetwalo woza nti Lema na Makula kavudde ewa Edilisa Musuza Kenzo nti no mwana we guyamzalamu amanyidwanga Maya Musuza amalu Musuza tagenda kuddamu kumulaba naye munango mwana amulaba agende wakawa Nyamutoro ebuziga nabera yoko wixinga bilia ngo bana tedde okudda okusomero Nyamutoro agenda na shopping ebintu byokutwala kusomero ebintu webijo love wetu bayino kuweera okitegera kakati neunyiza nyo kubanti omwana ono yasisinkanyiza Dr. Muza Sebunya ne Edikenzo Lema ne Nyamutoro nabasinkanya ku birthday yemu gunondo mulundi gugenda kubagwa kusatu Edikenzo nga sisinkana Dr. Muza Sebunya ebifananyi ne bifuluma okwaso olwasooka simanyi wawe bali ne bifananyi kyo kyafuluma nga Edikenzo ali ne Dr. Muza Sebunya ne bekubisa ekifana ina kifuluma ogwo kubiri bali bapangisiza kuyimba ku mukolo gwa one of kwagalana group member bakwagalana group obo pamanyi bulungi nnyo group ye elimu abagagabo mu Kampala bamwami Kirumira bamwami Drake bamwami Hamu bamuzanganda banabukira nabalala abagagabo mu Kampala abo baina ekibiina kyabwe bakita kwagalana group so one of the member yali akoze embaga ndozo oba yali yamuwalawe I stand to be collected ndozo yali yamuwalawe oba yali yamutabaniwe oba ya, kwa ekimu kubyo Edikenzo ni bamuyita okugenda ku performingira ko abagoli kwanga Edikenzo mukwano gwabo bakwagalana ate ne Lema mwana weli kubanga Lema naye kati yafuka mwana kubanga Kirumira omugaga Kirumira wa Luganda ni taata wa Dr. Muza Sebunya okitegera sokati yayingira ddala mu family yabakwagalana group kakati Edikenzo bamuyita okuperforminga ku mukolo ogwo nasolo kubanga agenda ate ne Dr. Muza of course nga jali kifana ne kifuluma ne tusanyuka bulungi nnyo ne tusagambiza ne tudigida ne tubinuka nga tulabye kifananyi ekya Edikenzo nga beguddeko mu kifuba ne Dr. Muza Sebunya kati ntugamba okay era fe tubadde tukimanyi nnyo tebeewala na ninga mbadde sisuubira nti ababiri abo oba kapo bane kino ekintu laba tukyogerako wano ne mutufu kyewuunyisa era kino ekifaananyi Edikenzo lukitaddeyo ku gundi ku Facebook ne kitrendingirawo abantu bali eri mu comments boogera basanyuse ab'ennugu bagamba nze sobola ku meetinga x wange era biki ne kakati abo biibiira bannakyalo naye omuntu ng'oli civilized wasomako otegeera ebitambula si bye bintu byenza okulemerako mukadde kano kubanga you know Edikenzo ya movinga owner you know mukyala Nyamutoro baina n'omwana business zaabwe zitambula kimu kye balowooza okukola era bakikola they are okay
Nere manamakula aina mcha aina bawe Dr. Mzesebunya businesses za bezamalwa lilo zitambula bali okay Dr. Mulaba anyirira bulungi alabika bulungi bazala no mwana aliya mirembe aliya bamita aliya sebunya okitegera aliya sebunya like businesses zaabwe nabo zitambulye dala bulungi nyo sikati omuntu dawo ku internet tuta niko gamanti ya abo era batu ekolezaako bichi bichi kila bikabali ku missioni abo bali mtu divertinga tuve ku struggle so abantu babiyogere yo nenga fetu sanyuse okulaba le manamakula nga zemu okutabagana ne Edilisa Musuza Kenzo ku mukolo gwo mwana waabwe mukitegera bulungi omukolo gwawo mwana waabwe ndoze yabuzeko kubeera wo yandibadde n'abatanzi twesi ne n'abatanzi twesi kyennawulirako nti yatambula muko alabika tali mu ggwanga kubanga na makamu okumanyanga aliwo omusajja amuwasizza afunye obufumbo obulala saidi zaawo enajeraawo naye kati nagenda okukola research wange nibanga nti yatambula muko she's out of the country so ndoza naye yandibaddewo ha ndoza atawo kyandibadde kijja bagira bujja bagizi kubanga Eddie Kenzo yandibadde mu kifaananyi n'abakazi basatu naye ndoza kiriyose ne kitabirawo Neka stale ima tumulabieko ni Eddie Kenzo na ye Dr. Muzani Nyamutolo. Achojiba chituwa omukwano. Nti wado mukazi agenze wadilavu yeweddewo na ate lavu y'abaana eyino kubanga ebagatta at all costs eyino kubera ng'ebagatta kubanga abaana bino ebintu ebimu baba tebaagala kubitegeera nti simanyi taata yayomba ne maama simanyi tebakyewalana simanyi famili zatabuka okitegeera so kakati ebintu ebyo tuba twagala nnyo kubanga abo bastar still basigala bastar b'eggwanga basigala basitabe gwanga kati mumbera yo nesoboka they have to protect the brand okitegira abantu bogerebe bogera ninga ati wano still brand yebiri itambula kubanga singa tuzekera eno mu brand brand arrangement brand management brand yalo kitegira au nawera still kiba kitambula kubanga omuntu omuwagizi yali omuwagizi wa Eddie Kenzo nga ayagala kumulaba nerima but still waddamu okumulaba nga waliwe enkwatagane yenjawulo omukwano guli era asigala akyagukuumye omukwano asigala akyagukuumye ekyo kibayita brand management nti lavu weri music atambula ate ne brand zaabwe tezigudde okitegera brand zaabwe tezigudde kakino kiba kitegeeza fe tuli basanyufu nnyo naddala ffe abawangali eno ku mutimbagano okulaba Dr. Mzesebunya okulaba Lima Namakula nga bali mu mukwano bali mu grupu foto ne Edilisa Musuza Kenzo ne Nyamutolo ekintu ekyo kirungi nnyo era kye tulina okusimbako essira okulaba ng'abantu balina okubeera nga omukwano weeguli nomata mwayawukana mutya n'ekiri nti mwazaala abaana abaana balina okukula nga bali wamu okitegeera abaana balina okukula nga bali wamu ate mukisa mulungi nti bonna bonna bagenda ne bazaala abaana nga bawala nti Eddie Kenzo Eddie Kenzo Nyamutolo tetunaba bagana okutuliviringira jenda naye kye nategeerako nti ye afazaali mulenzi Nikati ngamba bana abali wo ntirema omwana gwe yazala mukenzo muwala nera no yigo celebrating gubatu celebrating damazalibwa gwaita maya mirembe Musuza muwala ne Dr. Muzaneri mugwe bazala aliya sebunya muwala kale kugamba bana abawala balino kubera nga bali empowered nga bakula okitegera nga bakula si byakwe yawula yawula munti atono wa Kenzo ono simanyi wa Nyamutolo simanyi ono wa Lema simanyi ono wa bichi ebyo kati tetubyagala twagala kubalaba nga bali bonna so fenga feno ku mutimbagano ebintu ebibira bituzaamu amaanyi biba bitudizaamu ddala amaanyi okulaba Edilisa Musuza Kenzo ng'ali mu kifaananyi kye kimu ne Lema Namakula bana ebyo tebitera kusangika baso nze nange enjogera nenze nange nyinza obutasobola kikola nga nalina ex wange ne bamuntwalako ate wadde twazaala omwana bane n'enkomawo mu picture wadde nange mba nafuna omulala kale nsobola okukikola naye era mulimba sikikoze mu mutima mulungi ekyo kya buntu naye nga anyway fe tusanyuse okubalaba okulaba nga at least love waliwo enkwatagana y'enjawulo okusobola okuba nga tebakuza abaana kubanga we nkugambye
nti abaana bakyali kutenda age, baana bato tebanaweza 18, bakyayetaaga that career guidance okulaba nga bakulira wamu n'abazadde, tebitaganye kwawula yawulamu. Yesu kwaki kyenkugambye nti le ono omwana wa Alema Amal waba holiday tuuse bamanyi omusindike wa Eddie Kenze Buziga n'abeerayo. Of course era waabeerayo abeerayo ni nnyamutoolo n'amugayidinga homework bamukola budde we buti, TV inajira babudde we buti, kwegamba omwana n'awulira nga alimu environment eri conducive ngemu favoringa bulungi okitegeera. Yensonga nti Eddie Kenze era wayagala okulaba omwana wa Alema amulaba at any time ngati wali wadde bukwakulize obachi ate nyamutolo yasinga omuteekamu amaanyi, omwana mulete for all day abeere wano ne mwana munne kubanga oli wanyamutolo akyali muto ndoza yakaweza oba mwaka nga gumu n'ekitundu akyali muto kati abayitaga nnyo sisterhood okulaba nga kulaba ko sister kubanga oli mulenzi n'abeera nga ate ali mu mbeera eyo ey'omukwano. So ebyo tubisanyukidde era tubyagalira ddala, beebale nnyo okututeekerawo ekifaananyi, okutusiigira ekifaananyi ekirungi, okutulaga nti wadde baayawukana naye laavu y'abaana weeri. Kati ekyo kiba kiti kati buno obubaka njagala kubusindika eri abaagalanwa, like abaagalwa, nga mwayawukana omusajja n'afuna omukazi omulala n'omukazi n'afuna omusajja omulala, naye nga mwazaala abaana, naye ng'abaana abo tobakkiriza kugenda mu famire y'eri, okitegeera ekyo kikyamu. Wandibadde olabira ku Edilisa Msuza Kenzo nti ye ali free, sijja kugamba nti oba n'ewaalema agendayo ekyate at least kiba kirala muko, but at least ba abaana bali okwo kubanga ate bagenda ku ky'abaana kyo bali okwo kubanga bagende wa Eddie Kenzo n'aba Eddie Kenzo nga bagende ewaalema, ekyo kyo kiba kirungi okulaba ng'abaana bakuze bonna. Ndowooza eyo yennambika entuufu ey'abaana. Okay, eyo yennambika entuufu ey'abaana. Ate nze nzizenga mbagamba wano nti Eddie Kenzo alina ebintu byatusuulirawo nga naffe tetubisuubira, okitegeera. Era nzikiriza bulungi nnyo nti ekifaananyi kino oba footage ono yavudde wa Eddie Kenzo. Eddie Kenzo ya initiating nze naga batukoleka group of photo, you know. Nze ndowooza nti gonagona gabadde magezi ga nnyamutoolo kubanga Eddie Kenzo gabadde magezi ga Eddie Kenzo. Eddie Kenzo yasoma mawulire gano, amanya mawulire kiche gayinza okukola. Kati abantu bonna byetubaddeko simanyi famire ya Tamale mirundi biki kati batubiwumuzza. Kati tuli ku kifaananyi kya Eddie Kenzo buli omu, bifaananyi Eddie Kenzo byatadde ku mukutu gwa Facebook buli omu kati byali mukolako analysis gw'okirabya otya okulaba nga Eddie Kenzo ne mukyala we Honorable Minister Fiona Nyamutoolo ku side eno side nga waliyo Dr. Muza Ssebunya ne mukyala we Leema Namakula nga ate tukimanyi bunyoti Leema yali wa Eddie Kenzo. Ekyo kiba kikuleka waggwa omuwagizi abadde yamanyira okuvuma abantu era abo Leema twamuwona, Leema yawona semyekozo. Kyovula nze embeera mbagamba, yes abantu basobola okubeera nga baawukanye naye abantu abazadde abaana oba omwana mwendemune mulwana eno wabbali balina connection ey'enjawulo kubanga balina okucreatinga that strong bond, omwana asobola okubanga akula nga bonna abaaccessinga agenda k'ewa taata agenda k'ewa maama kwegamba ng'akulya mu environment emufivalinga environment nga nnungi. So byebyo gwe naali eyo nga mwayawukana ne bbaawo bawo nagaya nafuna omukazi omulala naye nafuna omusajja omulala naye ng'abaana be mwazaala oba omwana gwe mwazaala tomukkiriza genda kulaba ku taata we, omwana oyo w'anaakula natandika okukubanja taata aliwa onoomugamba otya nga mu buto tewateekawo bondi eyo tewateekawo mukwano ogwo, bebo abaana abakula ne yeegaana maama we ne yeegaana taata, omwana n'akula n'omutima omubi nga tayagala taata we kubanga maama we yamuteekamu ekirowoozo kiri nti taata we takwagala maama we takwagala. Se ebintu yabazadde mwenna gye muli mwandibadde nga bantu bakulu empalana zammwe ezammwe abantu abakulu ne mutaziyingiza mu baana ne mutaziyingiza mu baana, abaana ne mubaleka ne beetaaya mu mukwano ne beeyagala bulungi nnyo ne bato bannaabwe ne beesomesa bulungi ne bakula buli omu n'akula ng'amanyi I have my sister there, I have my brother there. So buli omu n'akula ng'omukwano bwe guli n'abazadde bagenda ne bateeka akalipo ne bateeka ekisenge ku baana tokeza kugenda w'oli bali bakwogerako bali bakuloga bali kola ki. So ebintu ebyo si birungi, fena tuli bazadde tulabe ebintu ebitwala abaana baffe mu maaso. Kati sobola kukugamba nti famire ya Eddie Kenzo ne famire ya Nyamutoolo oba ya Dr. Muza Ssebunya nti abaana basobola okuba nga beeyawulayawula
tibasobola kubanga nze nkugambye nti mu holiday abaana ba Eddy Kenzo basiba wa Alema, abaana ba Alema basiba Buziga ewa Eddy Kenzo. Kale kiba kitegeeza nti omukwano gw'abaana gowe guli wadde mama ne taata baayawukana, buli omu n'afuna omwagalo omulala. Era stilfu wano tuba tuwogera ku nkuza y'abaana n'omuzadde okuteekateeka omwana. Kale emboozi bwetu bwetambudde, singa wanaba yune video ndala jewa akute nja kuda na yote ungele kubanga titu jogirako nenga tukwebaza nyo wewole kwe kumbira kuflex media official bulichimu chyo saba weekend omwezi guno omupya ogwe kumi bulichimu kwano gwange ochifune ate ochifune masavu ochifune mosera bulichimu chyo kwata ku mkwano gwange ochifune mwomukisa mkwano gwange wuna oso kumanga ati otulaba yenze sula flexible bila bulunji abalunji abatuliriza era abatulaba lunako olwaleero tuchadeko ewa Sheikh Asraf Dembe. Sebo sanyisi okubalaba amanya agange yeze Sheikh Asraf Dembe akola ku bizibu byenjawulo omuntu singa aba alina ebirwadde tumusomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bwe badde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulombeddwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombereddwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala naneetaase ennamba yange yeenu eri 07 0 7 6 7 11 namwe banyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku ddwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannyago ebyo byokka bijja kumala nja kulombera eddwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'eddwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.